Bishop Silva Sijumba Gamant Mulama Gwechwanji Association of Catholic Professions Masaka Diocese gwa kumanya kusomoza abakola emirimu gino gwe bayitamu wamu n'okusalira amagezi. Omukolo gw'okutongoza ekibiina kino gubadde ku tikka ekitovu era nga gutandise n'ekitambiro ky'emmisa era ng'omusumba asinzidde awo n'asaba kweyisa nti wadde tewali musala gwa kigero bafube okulaba nga batuukiza obweyamu bwe wadde butono butya bwe bakolera abakozi baabwe. Ku lunaku luno era tulowooza ne ku mbeera abakozi ze bakoleramu nti zirungizibwa zitya, omusaala gunyirizibwa gutya, ate n'abakozi nabo ne beerowoozaako nti naffe emirimu tuginyiniza tutya. Twogedde olwaleero ku ky'obwenkanya nga ndi mukozi nti ankozesa ampa omusaala ogusaanidde omulimu gwe nkola. Kyokolera asiina abakozi obuteesoya gwa nnaggama ku mirimu gya bakama baabwe gye biraba bawadde. Ate nange n'embeera nga mpaayo obudde obugwa mu ssente zampa oba n'ennyiikira okunyiriza omulimu ogwo gweyongera okuyingiza ate dannyongeza ku musaala kubanga naye nannyini mulimu yeeyongedde okuyingiza. Onera awanjagidde abakozi bulijjo okufaayo okukuuma obutonde bw'ensi nga bakola emirimu gyabwe. Obukozi bwaffe era tubuyingizamu n'ekitabo ekituufu ne tugamba nti Katonda yatukwasa ensi tugirye tugifuge. Kyokka okufuga okwo tikutegeeza nti ate tugidibage, tugikozese n'obuvunaanyizibwa environment ebeere nga tetugyonoona tusobole okugikwasa abanaatusikira ng'ekyabeereka mu kyekigambo ndoozi ekinyanguire okujja. Omwami wa Kabaka atweseza lya Buddo Ppookino Muleke mu kwogera kwe yeewuunyiza enguzi efumbekedde mu kugaba emirimu wamu ne muzi yafiisi kyokka ng'ezimu zifumbekedde mu Bakatoliki. Lwaki ba professionals abakatoliki bangi naye ate ng'enguzi ekudde jembe mu offices mwe bakolera? Abaana bangi tebakyasobola kufuna mirimu nga tebasasulidde mirimu egyo, naye ng'abali mu offices bakatoliki bannaffe. Nze nno mbatumye ne mbasaba nti tutambulire bigere bya Kristu, tulabe Kristu mu bantu bannaffe, era mbasabye ensonga ya common good etuyigiriziddwa olwaleero obulungi bwa wamu okulaba nga buli kye tukola tukikola olw'obulungi bwaffe ffenna. Yakulya ekibiina kyo John Paul Kagombe Mugwanya alambudde omulaba gw'ekibiina kino muli okukola ku bisomooza nga bali wamu n'okutumbula emirimu egy'enjawulo gye bakola. Tunoonya gye tuwandiise sinagi okwegatta nga buli omu alina obukugu obw'enjawulo tubuteeke wamu nga tuweereza nnyaffe ekereziya. Oluusi oyinza okubeera omuzimbi naye nga tomanyi ag'ogenda gukuzimbira. Aboogezi abalala omuli yali omubaka omukyala disitulikiti y'e Masaka obweshamiri Babirye Kabanda ko n'akulira Sebina Foundation gy'abeera aliwo wa Sebina balambudde okusomozebwa okuliwo wakati mu bakozesa n'abantu be bakozesa. Nsonyi obayita abaana naye abakozi baweebwa obusente bwa lusuluugi nti omuntu abeera mu mbeera eyo n'atuka okukaddiwa nga talina lya kintu kirala kyayinza kweteerawo. Kale nno olw'okuba nti amateeka gakwatagana n'abakozi oba n'obukozesa gakyali ga mukubya byayi, abantu bali mu kubonaabona era bali mu kye tuyita ffe mu economics tukiyita disguised unemployment. Butali bwenkanya obuli ku mirimu ogenda n'olaba abakozesa nga baganza abakozi omutunafirwa omulimu kubanga oli yaganye yamugambyeko n'agaana.